Yes, Tuyingideyo, thank you so much for joining us. Lero lwa kusatu. Yes. Ennaku z'omwezi tubala 21 kadde kiiko kakweddabiriza kwebudaabuda nakwetumbula mu mbeera zaffe naddala ez'omu maka. And today we are going to look at responsibility mu ffenna naye nga tugenda kuteeka nnyo essira ku baana ab'obulenzi. Okay, obadde okimanyi kino okweyonja obweyonja is responsibility. But before we get into that, tugenda kutunuulira mu bazaaliddwa olwaleero tubagaliza mwenna ebirungi ebyereere. Birungi byereere. Happy birthday to you, Tashi Habi. Oba it's Habi oba Hubi. Tashi Habi, when God made you, he was having a good day because you're so special, so kind-hearted that it's difficult to tell in words. I can say is that oluzungu lunkyamyeko is that I'm blessed. Happy birthday, my life sister, from your best friend Mubiru Hassan Melissa. Akwagaliza birungi byereere Tashi Habi. Yes, let me see. Yes, special greetings here going out to you, Agnes Matovu Ndibalekera, from your son, Dr. Nicholas Nanyenya Zahara. Huh? Hey, that you, Zahara? When did you become Zahara? Okay, that you're such a priceless jewel in their lives and you will always remain so for as long as our hearts beat. Thank you for being our greatest inspiration. With love from Lito Vianney and Guyana. Yes, greetings coming in from Dr. Nicholas Nanyenya and Zahara. Greetings going out to their mother, Agnes Matovo Ndibalekera. Tukwagaliza birungi naffe obeera mama waffe wano ku Mwasemutya. Yes, twongera okukulisaayo yonna gy'obadde the whole of yesterday. Today is another day, something to learn. Yes, nze Farida mwasiza mutya. Okay, tuline Godfrey Kutesa mwenna mumumanyi ye yasalawo okukuguka mu kubudaabuda baana ab'obulenzi okubakkakkanya okubagolola ettumba byonna. So today we are looking at responsibility, obuvunaanyizibwa eri ggwe n'engeri gye buyinza okukuyamba. Kyewuunyisa how just being responsible can turn around your life. We see many people nga bakola ebintu oli byayinza okugamba oyo nno teyakuzibwa. Engeri gye yakuzibwamu yali ebulamu maybe ky'oba olaba akola ebintu byakola. So buvunaanyizibwa bwo okulaba nti ggwe weefuula obuvunaanyizibwa ne weemaketinga eri abantu abalala nabo ne batandika okikulabamu nti omwana yalabika wavunaanyizibwa era ajja kukola ebyamagero. Yes, good morning. Nkulu Kutesa. Sanjo kulaba jamu. Kale sewa. Today no betting. You almost won last time. So it's okay, feel free. Uchiba chiri chiti. Ekizibu tukitwala. I know. Mwebale kusiba. Kale sewa. Noku buli musiba mwe mwongerako ku bulamu maaso kubanga omubiri gwabaguzibwa bujja. Okitegeera. It's mukuba ebinyonyi si bibiri kati mukuba bina. Si bitano. Bitano ndowooza omulundi gumu with one stone. That's yes. Very beautiful. Abayizi oli bulungi. Tuli bulungi nnyabo. Amen. Tweyongerayo. We are moving forward, upward and forward. Okay. But tell moment of Nancy what tutegeeza ki? In simple terms, in summary. Akola kyasaanidde okukola. Omuntu obuvunaanyizibwa yoyo akola kyasaanidde okukola. Kyasaanidde okusinziira kwani? Okusinziira first ku ye. Yes, lwakuba kati ife ekintu twakyusa nti obuvunaanyizibwa tuba tukitadde ku engeri gy'avunaanyizibwa eri abamwetoolodde. So nga tekirina kuba first ku ye. Gyevunaanyizibwako. Obuvunaanyizibwa obusooka buli ku ggwe. The first responsibility is to self. Omuntu nga talina self responsibility tasobola kuba na buvunaanyizibwa ku balala ne ku birala. Yes. Kakati self responsibility eyolekera mu biki tugirabira mu ki? Goyinza obutagiraba aneetoolodde oba ndi opposite. Naye ekibuuzo kyandibadde kigamba nti mpulira ntya nti nina obuvunaanyizibwa eri nze. Nkola biki okuba obuvunaanyizibwa eri nze? That's the right one. Nti mpulira ntya biki bye mba nkola okutegera nti nina obuvunaanyizibwa eri nze. What is it that I do to portray nti nina obuvunaanyizibwa towards self? Kubanga Katonda bwakutonda alina ebintu byakukwasa nga obivunaanyizibwako.
bwokera ku maje n'ogamba nti ngenze kukola njala enjala ezo tezoogera si bwe kiri naye zo ziri ku ggwe zikula yes zikwesiga okuba nti osobola ozirabirira that's the first responsibility to self nti no ngenda kutereza njala zino tezijja kwogera kakati enjala ze bakuteekako zikwesiga okuzirabirira okuzibeerako n'obuvunaanyizibwa bw'oga nti ngenze mu saluni bansala enviiri tezijja kugamba nti bannaye nga nkuze waki tonfaako kiri erigwe okulaba nti zikuze Yes. let me do the needful. kyekyo omuntu yenna atalina buvunaanyizibwa toward self kyamuzizo nnyo oba kyamutawana nnyo okumukwasa obuvunaanyizibwa eri abalala ayinza okuba nga tali to themselves naye ng'asobola okukola ebirala tekisoboka because gulinga mulimu for soon example. or later atankana soon or later akita avuya kulwaki kubanga tamanyi nnono za buvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa obusooka nga bwe nkugambye era buli muntu yenna yenna abeera n'omwana obuvunaanyizibwa obusooka bw'abanga namusomesa okuba omuvunaanyizibwa eri mu maaso asooka kumusomesa kuba na buvunaanyizibwa eri ggwe eddako nina abalenzi be nali nabo kalangala eyo nga mbagamba obuvunaanyizibwa obusooka nti omanyi omuntu bw'amenyeka ennyo okuwa obuvunaanyizibwa eri okulaga nti wabuvunaanyizibwa eri abalala amaliriza tekiri sustainable nembagamba nti olaba nti oli awo oli mulenzi myaka 2 oyo aba mulenzi oli mulenzi akyali mulenzi wafuuse musajja naye mulenzi his male musajja omuto yes oli myaka 2 olina pulaani ewasa omukazi si bwe kiri naye ate oyo omukazi ajja kusuubira okubeera ow'obuvunaanyizibwa eri ye naye buli wogendayo omulaba amannyo go si masajja otandise wabuvunaanyizibwa eri ye omulenzi omuwala oyo kijja kuba kyamutawaana nnyo okuteekako trust that you can take care of her nga gwe tosobola kwerabirira kyekyo lwaki omuntu yenna yenna alina okuba n'ebibuuzo ebisooka nti obulamu bwange bunneesiga okubulabirira first question obulamu bwange nze kuteesa nze Faruku obulamu bwange bunneesiga obulabirira obulamu bwange omubiri guno gunneesiga okuguyonja bwekuba nga omubiri guno gwange naye nga ngutulugunya sigunaaza then sirina buvunaanyizibwa eri nze era kyamutawaana nnyo omuntu oyo atalina buvunaanyizibwa eri ye okumukwasa obuvunaanyizibwa obulala naye nga teba bubakwasa yes and the results are disastrous kyekyo waki bakugamba nti omuntu yenna alina omukulembeze omulungi anaabeera obuvunaanyizibwa osooka mumulabira famire ye abaana be gamba nti wabuvunaanyizibwa kwe basinzira society kwesinzira negamba nti mukyalo oyo wabuvunaanyizibwa naye bw'obuvunaanyizibwa obwo to self bwe butalabika otandika okustrugglinga n'okukkiriza oba obonyaabonyezebwa obuvunaanyizibwa obw'abalala oba olaba nga abalala bakubonyaabonya oba olaba abalala nga bakusumbuwa kubanga gwe wennyini nnyini naawe weezitooweredde you are a burden to yourself. Now other people are putting onto you another responsibility bakukwasiza obuvunaanyizibwa oba okulabirira embwa bakukwasiza obuvunaanyizibwa oba okusimula ennyumba just kusimula nnyumba ate mwattu embwa asobola oginaazi kuba mulimu amanya the end of the day bagenda bweba gundi ye bweba hobby ye ng'akyagala naye bweba takinaamu interest ekyembwa ate kizibu nnyo gwe okuba nti tonnaaba n'onaaza embwa kizibu nnyo really kizibu nnyo kubanga tojja kutegeera mugaso gwayo okunaaba kubanga naawe gwe mwennyini okunaaba tonaaba
So the first responsibility era mu nkuza yaffe y'abaana ne mu ngunjula yaffe y'abaana ekintu kye tuba tunoonya kubasomesa buvunaanyizibwa to self. Owa esaawa zino kyebase olwo tuli mu myaka emeka? Omwana watandikira okulizoninga ekintu ky'emyaka kyesonyiwa ennyo. Omwana watandika okulizoninga okutegeera owulidde bw'aba ng'atandise okutegeera ku 7 nga by'oyogera abitegeera tandika omugamba bw'aba atandise kwetaana mugambe no you cannot sleep at this time. How can you sleep at this time? You will do this and this and this. Buli w'okola ekyo oba otandise omuteekamu values. Responsibility eno gye tuliko leero ekwatagana n'ebigambo bisatu byenja okuleetera maaso awo leero naze ne kyati mbikulage buli wobuulira omwana nti toyinza kwebaka saawa zino omusajja tewebaka saawa zino oba omuyu kibanga jagayo oba ekikopo kye okiyiwamu values tonaabye totukudde bane omuntu yenna tayinza kubeerawo nga tanaabye gwe towulira nti owunya togamba nti ffe tukuwulira owunya yayinza okuba takiwulira enyindo zammwe zezirina yes he's not bothered about that tomugamba nti omuntu yenna talina kubeera nga tanaabye gwe towulira nti owunya you are returning this concern to him kati bw'omugamba towulira nti owunya ajja kuganza sikiwulira no kati awo ng'omugamba kati nno ffe tukuwulira oyo aba akuze atandika okulizoninga naye njogera ono omutiisatiisa yes formation years or formative years from birth to 12 years. In fact kyonemu okuteeka mu formative years gino kitandika okukaluubirira emyaka egiddirira kubanga bowel of values eri empty. Yes, ebintu byonna bye tukozesa mu bulamu obw'omaaso myaka 3 myaka 4 ebisinga twabipikinga mu formative years. Mama yangamba nfukamira. That is 12, below 12. From birth to 12 years. Mama yangamba nfukamira. Mama yangamba nkola bwenti. Eba naye kino sinza kola bwenti mama wange. Ebyo byonna ebisinga bibeera shaped oba bibeera poured into the bowel of values mu myaka egyo. Omuntu wazuka ku makya akula bwati. Omuntu ekitegeeza nange ndi muntu nte nawo ndi muntu kitegeeza nange kino ndina okukikola ku bulamu bwange. Omuntu tayinza kulya n'aleka ebikopo ku sowaani ku meeza kulwaki kwati n'ebyo ebikopo nja kuddamu mbi kati obulamu bwange bunneesiga okuddamu okubuliisa ebintu ebiyonjo. Formative years. Omuntu wabanga talina emyaka gino eja formation nga tebamuyemu kizibu okutandika okwerabirira n'okwetwalako obuvunaanyizibwa. Okwekubiriza. I love that word. That is the perfect word. Okwekubiriza si kukubiriza. Okwekubiriza kitegeeza you sit and think, what is the right decision for me? Omuntu bw'obanga emyaka gye, I love the word you've brought out. Emyaka gye gy'obuto tebamuyigiriza kwekubiriza. Kwekubiriza ogenda osaale. Mu maaso eno yonna n'owabeerawo okusiiba kutya tasobola kwekubiriza. Kubanga obulamu bwe mechanism ye eya self drive kwekubiriza. Self drive mechanism ye ya fa tasobola kwekubiriza babeeranga bamukubiriza. Tumukubiriza paka ku 12 kati awo n'atandika okutegeera obulungi nawe nga yeekubiriza. Absolutely. Kati okumukubiriza paka ku 12 ate nakyo tekirina kuba constant bwe kityo. Okubiriza nota n'olaba oba owakubiriza kyewamusomeseza atandise okyekolera.
noddamu nojjukiza omanye ekyokukola nno munnange aliyo omanye ekyokukola nti manyi noddeyo olaba oba nakikola. Yes, you send a message and withdraw. You send a message and withdraw. Why? Because at 7 years, 8 years, send a message and withdraw, remind. Send a message, withdraw, remind. Soon you will not need to send a message, but you will remind. Soon you will just be reminding. Soon you will not be reminding. Oh, I did a very good job. I sent a message. He understood it. She understood, or he understood it, and he already is doing it. Hey, chitegeza mubakuriye. Buli wa sending a message wayiwangamu, the bucket of values is full. Bwatuuka 13 asobola okukola ebintu bino nga tomugambye. Era bwatakikola aba awulira ebbanja. Olabayo omwana omulenzi nga bamunaaza nga n'omunaaza. Yes. Up to the age of 10. Yes. Or even 12, 13. Yes. Ng'anaazibwa nga baganda baabawala be bamunaaza abakulu. Nga be bamunaaza. N'akula n'avubuka n'afuuka 18, 20. Yes. Nga tasobola kunaaba. The bucket of values was not filled. Values takirabamu okweyonja takirabamu nga value. Ate haufe nga twamuyonjanga ne tumulaga omwana mwezi wala saa 12 tugende tunaabe. Farida, mwe mwamuyonjanga tategedde nti yeetaaga okuyonja. Mwe mwamuyonjezanga ku luwalo maama agambye munaaze. Saawa ya kunaaba. Yes. Kati esaawa ey'okunaaba gye mwamutendeke musanga mu office. Ye mumwagena mugamba naaba jama engoye kola ki mwagena ngo bimugamba ebyo oba mugenda bimugamba ebyo yaba tannategeera nti ndi muchafu ntuyanye. Do you understand? The understanding of ntoli muchafu is to you ali munaza. It is not to him. Era in fact ekyo oba bali kuleta kyakulabirako nnyo ekyo ndako kitanyeko nga tukomyewo. Let's first take a break. Tulina Godfrey Kutesa musajja abudabuda baana ab'obulenzi abagonjola. So tujja tutunuulira obuvunaanyizibwa mu muntu na kutya bwe buyinza okukyusa obulamu bwo. Toba. All right, thank you so much. Hita ku WhatsApp number ya for Jumanyi bulungi nnyo. Send us your feedback about that topic of discussion. Buvunaanyizibwa and how those things you take for granted gye bwa affecting obulamu bwo. Yes, nine Godfrey Kutesa bwetumuliddemu abadde akyagezako okunyinyonnyola omwana bwetuba tumukuzizza nga ffe tumunaaza buli essaawa bwekoona ku makya zokka tunaabe. Tomusindika nti genda onaabe nga jangu tunaabe. Kimu affecting kitya? In fact ekyo kimukosa nnyo oba omukosezza emirundi ebiri. Omulundi ogusooka gwa kumunaaza. Yes, talitegeera wa wakukuuta. Munaaza mulaga kubanga mugenda munaaza for some years. Yes. Then male mote kakati ekyo already oba omaze omukosa kino you know guiding ne instructing ne doing it for somebody, those are many words that are different. Era ebyo byonna kasita bigattika nonazo kubanga omwana w'emyaka 4 bw'otandika nga nti jangu tunaabe n'omunaaza n'omukuuta n'omuyira amazzi gwaba amunaazizza emyaka 4 taba muto. No problem. Naye ati kati awayinza okuba nga walina okufunira ebbakuli ye eya values weeyina okutandika okuyiibwamu okunaaba n'okwagala okunaaba. Akulengera ng'onaaba n'ategeera nti mummy, showers in the morning, showers in the afternoon, showers in the evening. Obuzibu obugiranga mami naye showering nga sunny days. Yes, no problem. Naye n'ayinza okutandika okugamba maama ayinza okubeera consistent ng'agamba omwana nti naaba. Bw'omala okumunaaza n'omugamba kakati oluddako nogamba nti these 2 weeks mbadde nkukuuta katandika weekuute ng'oyimiridde waawo kati omugongo kati ebigere kati weeyira amazzi
ekyo nakyo nekilastinga for a couple of weeks n'ogamba nti kati musomeseza okwagala okunaaba ne musomesa okuyiga okweyonaaza kati ekiddako kumugamba bugambi it's time for shower olaba kati wokyusiza mode of instruction it's time for shower. Boys go to the bathroom. Yes, and they know what to do. Ajja kuutamu patani era ejja kuba mami ekyangwe kyange sikiraba kubanga ategedde omugaso gw'ekyangwe yekuute naye kati nze mbeera n'abaana bebaleeta mu campus nga tamanyingako kunaaba tamanyi kwekuuta ne tuddayo mu baby class okuyigiriza omwana w'emyaka 12 okunaaba kitegeeza oyo toyinza musomesa mugaso gwa kunaaba nga tonnamuyigiriza kunaaba toyinza musomesa mugaso gwa kwekuuma nga muyonjo nga tonnamuyigiriza kunaaba kubanga abo we batu tubanaliza na mulujja n'okuuta booti omugongo ekko amatu omugongo nankani ekko ly'omulenzi libeera wa ekko ly'omulenzi libeera mugongo libeera wano libeera wansi eno libeera eno wansi okuutayo booti kiddemu daradada kiddemu daradada omusomesa okunaaba anongaba nti bw'omala okwekuuta booti oba owunya bwoti luno olusu olukufubutukamu lujja olw'okuba hormones zijja zikyuka olya kati omusomesa ekigambo ekyokubiri kye bayita discovery atandika okwediscoveringira omuntu yenayina kasita tomusomesa ku discoveringa nti kino kiri bwe kiti obulamu obw'omu maaso buba bujja kubonaabona kuba tasobola kwezuulira buli w'omusomesa n'omukolera obotta feeling ye eya discover buli muntu yenayina kuffe alina kyembadde nkugamba mu break alina the 3 alina DNA nazo ne chat leero kankwese ku chat eno katono DNA yaffe gye tumanyi si ya biology eno si ya biology eno yaffe yaffe aba boys mentorship sina yaffe general DNA D stands for discoverer okwezuula for example nogamba nti wano waliwo sukaali akola ki wano waliwo sukaali ogaba mu kiyungu waliwo sukaali yo discoverer yakidiscoveringa buli muntu yenayina alina DNA wano waliwo sukaali kati eddoboozi eddala ne lijja ne ligamba kiri kyobuuziza kigambo ekita sukaali akola ki awooma ani oyo noticer ye noticer the noticer notices the beauty about what the discoverer has discovered yes kati agamba nti awooma nno wandinunyeeko yes noticer ye omulimu gwe kulaga to connect what the discoverer has found kikola ki how does it benefit you in a short term or in a long run twandinunyeeko advisor n'avugaayo n'agamba don't tonona ku sukaali lwaki kati lwaki kyetuwaki ono advisor ali close ne V kubanga advisor buli wajja asenamu bakuli ya values mama yaŋŋamba kino I love that otegeera mangu nnyo tonuunako mama yatugano kunoona sukaali kwemakula tamukuwadde ono advisor ono asenamu bakuli eya values kati mu values bwemumanga bakuli eri empty agenda kwenuunira yenna amumalewo ajja kusenamu alabe nga temuli kivaamu agambe asiriike agambe notice agambe wamaleeta sukaali tukole tutya tunoone kankuzeeyo okwo ddamu era ompeku okansemberezeeko discoverer mami alese muno biyawe mu fridge oh my god that is the what ero yerabidde ate ogisiba yes discoverer
No Sanagamba, are you serious? This beer was left here. Hey. Nobody's watching here. Yonan. Notice. Notice. Agamba, if I take it, nothing can happen. Yes? Advisor Nagamba, no. You cannot take beer. Take beer. You are still young. You had man say that this is not for young people. This is advisor. Advisor na sena mu bakuli yachi. Your values. Your values agandi. Even it's not good to steal. Kati mama gobanga mu bakuli ya values mu mwana oyo wajanga toyiwamu bigambo byamagezi bigamba toba tewema kula bine bintu sibyammwe bya sibya myaka jo sibichi bwe bange bakuli eyo wajanga toyiwamu advisor jagenda okusena mu ngateri era kumewano notice amusinge edobozi anga there is nothing tochaina kyo tugamba. Yes? Wama wenywere data tunyweko. So in our growth we tuwanga tukuzaba. Ono discover and notice bali nacho nobody puts them in me. No one puts them in you. Ono yeka go by no kutekamu. Discoverer, noticer, advisor, they are natural. Each and every one of us has got the DNA. I'm not talking about the biological DNA. I'm talking about the DNA that what makes us human. Not talking about what makes us related to somebody. I'm talking about what makes us human. Buli musade yenna wangambye muvunanyizibwa buli musade yenna bwabanga atandise okukuza omwana ekintu kyabaaliko bakiyita ono kozi values tuzira tya mu Luganda ebintu bitutwalanga ebyomuwendo ennono oba ennono oba I really don't know. Empaji, no, not empaji. If your mind is the values, if your mind, you can do anything not to sacrifice it. Chamuwendo nyojo. You cannot sacrifice it. Values. Omusade inaina zabate kamwana. Okunaba, it's a value. Okweyonja, it's a value. Okubuza abantu value, okutula obulungi, those are values. Zona mpisa. Yes. Kati buli wobeera ng'osomesa omwana mu bakuli yo mugamba omuntu takola bw'atyo. Oi, tulekaniranga abantu abakulu bw'otyo ne munno tomusozanga. Oli mu kufuka mu bakuli eno. Oli mu kufuukiriramu ebirungi ebyomuwendo such that binaakula nabyo bw'atandika okula nabyo n'atuuka mu workspace ng'eno ne bamunyiiza DNA n'anotisinga nti ono nalabika atandise kunjooga. No, this is too much. Andeseka akamanyi. Yes, nze nno munange nkwata mpola notisa n'agamba tomanyi gye nava. Yes, ate obukiraba nti ayogedde naawe mu bantu bonna kujoogedde mu bantu bonna nze mbeera gwe nina okulagawo ne mubatulo oluyi. Something has to happen. Bonna bayigirize muteri. Yes, bakumanye nti you fall like this. Advisor nagamba naye ngati kakana. Yes, advisor yabuukirawo n'aseneeri nagamba eno waliyo ki kye baayogera ku kikwatagana n'obusungu n'asena agenda okulaba atalina kyajjeeyo naye tomukuba naye tomulwana agenda okulaba atalina kyajjeeyo nga watambudde dda wamubakiza dda oluyi. Nagamba no, we cannot work with you. Olozeeyo ozeeyeeka tebakimusomesa kikyolegamba naye gundi yakulira wa kubanga gye yakulira fenna tulina DNA eno naye fenna tekitegeeza nti tulina values. Bakuli zaffe eza values ezimu ziri half ezizi quarter way and oba values zaffe buli omu alina naye zi different. No waliwo kye bayita common values according to the society where you stay. Waliwo common values kyekyo waje buli abantu banjawulo abatusomesa values naye ate tumaliriza z'ovaluinga zenvaluinga ntosobola kujja omuntu ne weeyambulirirawo. That's a common value.
it's a different kind of instruction. Abantu banjawula abazituwa zino values. Naye zonna zaamaliriza zirina okututeeka okufitinga mu bantu. Values ze zitukusobozesa okufitinga mu bantu. Era we zitabaawo omuntu tasobola kuba na buvunaanyizibwa to self first ate aba talina buvunaanyizibwa to other people. How? Luli emabega ko nali naawe nayogera nakusomesa nakuwa example y'omuntu ali ku Facebook oba ali ku Twitter nayogera ebigambo ebyobuwemu. Values mu bakuli ya values mulimu ekyabulamu tebamugambako era kyekiwaaki omuzadde yenayina aleko omwana akule bukuzi omuzadde n'agamba nti nze omwana saagala mubonyaabonya n'abikako tumanyi ogamba ajja kukifiguring out ajja kwetereza abeera dangerous nnyo kubanga aba akuze omwana ono aba akuze with the DNA but the DNA cannot fit him in other people. Nkuzayo ku buvunaanyizibwa oti mulenzi myaka 25 ofunye omuwala omukwanye mugenze values DNA ye discoveries omuwala ono. Wow, it's beautiful girl. Notice her nagamba nti if you can take her on she's okay. Advisor nagamba yes this emyaka jeje jokuwasa naye beera careful, be very careful. Waliyo okufa obulwadde bungi ye advisor ajjamu values. Yes, tomala gagenda na buli muntu era in fact eno baweli ya values bwebanga tejjudde bwebanga teriimu ebinyusi bino byogenda oteekamu bwebanga tebiriimu omuntu astrugglinga nnyo. Era waliwo lusi babampita ku bavubuka baali bavubuka myaka 3-2 nga bampise ku lukuŋŋaana lwabwe nengenayo ne bagamba nti kabuli ekyama bw'ogendanga n'omuwala ne mugenda mu mulimi nga mugenze buloozi mugenze kola ki omuwala n'otandika okwesumula ne mugira mubirabuga n'atagamba nti kondomu eriwa galawo adduka ng'alina advisor galawo. Let your advisor speak. Wa advisor yaba akugamba musabe condom akutrustinga atya. Can your life trust you to can you trust yourself? Yes. Why even going with her in the first place? Exactly. Bwe nyini obulamu bwo busobola okwesiga okubutwala ewadungi kubanga gwe nyini olina okusooka okubuuza is this a right decision? Naawoze omujiji omujje Yes. mutambudde muyingidde room Yes. weeyambula Is it a right advisor decision? walazeewo. If your advisor is not telling you that ask for this, then pull it out. If she says no, march out. This is how we encourage. Kumanga, we are not going to be there to police people. But the right thing to do is keep talking in the bowel of values such that their advisor is, because the notice and the D and the discoverer, for them they're on fire. They want to get done with it. But the advisor is saying, wait a minute. I don't know you very much. When we okolera life decisions, if they imbibe the values, just watching the bagamba kedda nti omuzadde na tolina kukoowa kwogera. Tolina kukoowa kwogera. Gokimanyi nti oli ku nsi lwa muzadde ojjukira ebintu ebimu byakugamba naye mama hajja nawulira atya. Kino kyatuuse kufa. Kimu n'onkisazaamu n'ogamba no, I'm not going to do that. I'm not going to do that. Namukwano gwange yangamba nti nagenda mu ndongo ne batukwata ng'ate ndi muwala wa Haji. Taata wange. Negamba kagamba ye Kabikolera ye. Ye agamba nti kale nze nsobola okuza okuswala naye Haji anawulira atya. Mwala Haji afa kubali. Yes, kakati kirimu perspectives bbiri nti ekimukuumisa obuntu bulamu Taata we. ebigambo
byamugamba kyekimukuumisa obuntu bulamu kakati waliwo omulimu omunene nnyo ogw'okutandika okuzimba advisor we eddoboozi lino lyogere nnyo nga yadde ne notice ayogera naye advisor amaliriza asinze kubanga advisor has got your best interests at heart buli muntu yenna nkikunyonyedde nti buli muntu yenna alina DNA but this DNA if it is not worked on such that the advisor reasons out basing on the values that you've kept on sharing, the advisor will always be quiet and soon he will not be. Olubana babiri beeriisa enkuuli. Kyekyo otandika okulaba omuntu ng'obulamu bwe tebuweesa kitiibwa takyayagala kumanya talinaamu kali kasiba akusanga unakuvuma okugamba ogunene talinaamu kagwensonyi talowooza talinaamu the other third voice that says that no, I cannot really do that. Mu kugunjula kwaffe okw'abaana oba mu kusomesa okw'abaana nga tukuza abaana nkunyonyodde nti ebbakuli esooka gye tulina okusooka okujjuza ye ya values. Bwe tumala okujjuza ebbakuli eya values ekibuuzo ekiddako osomosa otya omwana okutandika okukkiriza eddoboozi erimuwabula gwe bayita omuwabuzi bwo omuntu how do you start respecting nogamba nabadde ngenda muwa sente naye eddoboozi eddala nengamba omuwa nesimuwa kyawukana noli nabadde ŋŋaanya okumuwa sente munze mwabaddemu ekigaana okumuwa sente naye nemuwa ono agamba nabadde ngenda muwa sente naye eddoboozi eddala ne liŋŋamba tomuwa nze ate negendereza nnyo bwe ŋŋaana okukola ekintu waba waliwo ekijja okubeerawo omuwabuzi w'oyo omuntu gamba omutima gwange tegunnimba omutima gwange tegunnimba alina advisor. The advisor has got a tendency of seeing beyond the moment. The advisor tends to bring up what will happen after this moment. The noticer tends to look at the moment. Noticer anyumirwa nnyo akaseera kano. Oli munne kavumbudde. Enjaga. Tugifuwe tunyonyo. Tuginyonyoke ebirowoozo bino bife. That is the noticer. Discovery yalabye enjaga banange enjaga eryawo. Noticer n'agamba what? Direte. Mbadde nina n'ebirowoozo bingi nnyo. Tugifuwe kati. That is the noticer. The noticer loves to feed the moment. The advisor looks beyond the moment. Naye bw'ono omala ogifuuwa. Naye bw'ono gundi bw'anaakusanga. Naye kino bwe kinaabeerawo agezaako okupulinga devil's advocate. Naye kakati oluusi neno advisor ono oluusi alemererwa okusinziira ku ddoboozi lyani ly'abadde awulira erifeedinga values. Oluusi akwadvisinga okusinziira ku maama byabadde agamba era avubutayagamba naye maama we anaakusanga. Which is not right. Lwaki? Tekirina bino ebintu tolina bikolera lwa maama. Ne maama bwe yali ng'ateekamu values zino tolina kuziteeramu gwe. Naye anti yakikola ku lwange. Nziriramu sikitegedde. Maama yakikola ku lwange. Okumpa values ezo zonna ze yampa. Ti omwana wange njagala abeere ow'omugaso. Kati nange nkikola mbeere ow'omugaso ku lwa maama. Nkutegedde ekyotegeeza. Eyo approach nnungi naye ate si esinga. Omwana wange njagala abeere ow'omugaso ani ayagala? Nze. Exactly. Maama. Ize baba njagala omwana wange abeere ow'omugaso. Yes, yenga ye omwana tannayagala kuba wa mugaso tonnamutunuza mu mugaso. Mutunuzaamu nga mugamba bino bye bifula omuntu ow'omugaso. I love that approach. Kati njagala obibeere. Alia
olaba munanga abantu bwe batyo babeera ab'omugaso kyandibadde kirungi naawe n'ofuuka ow'omugaso kyawukana ne njagala naawe obeere ow'omugaso so tekiwa kyolaba abantu bangi nnyo ku podium bangi nnyo ebintu bye bali babibeera lw'abazadde baabwe bo tebaagala bibeera. In other words, they are living two lives and living to please. Omuntu ono agenze n'anaaba lwakuba mmwe, which is okay, kituyamba ekikulu anaabi, and that is selfishness of you. Bwekibanga it is okay. Kyenjagala onaaba obeere muyonjo oba okinaabidde ku lulwo oba ku lwange onaabye gwenga gwe bwe naafa lekerawo okunaaba gwenga gwe omwana bw'oba oyagala akole bino byakola for you. Mulage nti birungi eri gy'ali. That is selfishness of you. Sigenderedde mugamba nti bikole ku lwange naye yeesanze nga abikolera ku lwange ne bikwata ne gufuuka nefuuka routine or habit. No. Not habit. No, sweetheart, no. That is wrong. Okulwaki kubanga olaba kiringa tutuna akapiira omwana afubutulayo n'agamba njagala samba kapiira omuzadde n'agamba what is nonsense, what kind of nonsense is that? Who told you you're going to be a professional footballer? Tomulira nze eri kazambiwo genda mwera olujja genda oba do these subjects, do this kino kyekugambye bino wabirabawa maama ayinza okuba nga ayogerera mu branches ibiri, branch eya advisor nti munange okusinziza nze ndi muntu mukulu ndabyeko abantu we batije bafuna sente bweziti wakirisoma obwa dokita bokuba amagezi aganya oba oluusi ayinza okuba nga ayogerera mu branch ey'okubiri egamba n'avaayo nte neŋŋamba nti omwana wange professional footballer. Ekyo oluusi omwana omuzadde kyasalirawo omwana in most cases kiba kyakugasa muzadde katono nnyako okugasa omwana naawe oveeyo mu bantu badabe nti oh my god abaana ba mwamisenjo kino balaba badokita oli dokita oli engineer oli nomuneya akamala obwalooya kali katototo mwamisenjo kino asomeseza abaana mwamisenjo gyafunamu naye nga looya obwalooya tabwagala era amaze ekidiguli kyakimusuulidde agambe nze ngenze mu kulima ontegedde bulungi era olina abazadde bangi nnyo abagamba nze kasitondetera diguli yange wano ebisigadde genda okole bibyo kati omwana oyo byonna byakoze tabyekoledde. There was no passion. By the way, when you are doing omwana bw'omukako okukola ekyo passion efulumawo n'egenda and you cannot force passion. Kyekyo nkuzayo ku kino kye nkugamba nti ne zino values omwana tolina zimusomesa ku for you. Zina kusomesebwa for her or for him. Kuchola bantu ino kusala. Oza gwe wetonda. Yeah, I love that. Olaba ebibuuzo bino be provoking thinking ye nejja ku ye. Kyawukana ne oli wofuutuka n'ogamba genda osaale gwe. Tojja tusiriwalirako ffe waffe tuli basiraamu wano tusaala. Ajjake n'asaale naye bw'alifuna chance okuva mu maaso go. Kajja bisala ariko siryamu kubiriza. Ajja na kukyawa nnyo ebyo ebintu so nga ate yalibadde agiramu approach ebyagala. Ontegera bulungi nnyo. So ensomesa yaffe oba engonjula yaffe erina okuleeta discovery okudiscovering ekintu ky'omwana ono. Omwana ono naye discovering ekintu naga mami check what I found. Oh, what did you find? I found this and this and this and this. Nogama, what do you think? What do you think about this? Now, you are turning the noticer omwana ono owulire noticer wekyagamba. I think by the way, when I put on some makeup here, I would look beautiful. No fubutuka nogamba, really? But you're already beautiful. Beautiful. Olaba womu provoking the ku aspect gyalina kitegeeza naddayo n'agamba not away. Come on, stop telling me that when I put on this makeup I will be more beautiful. I am already beautiful. Kati ate okitaddewo naye ne mu bakuli eya advisor oyiyeemu ndi teyajja kwetaagisa kupostinga kifaananyi ng'amabeere gali bweru ku Twitter alyoka ategere nti ali beautiful.
kubanga mu bakuli ya values omugambye no tewetaaga kwegajamya omugambye kati agamba no even if I don't not post such I'll still be beautiful. Tugenda kuwumulamu natse oba buno buliko ki obonzija. Well, wow. Okay, we're taking a break to the Godfrey Kutesa Tova. Okay, thank you so much. Tukyagenda maaso mukulu Godfrey Kutesa inengeri gyeyabi kuyita kuwambua yabiwambuyizaamu atwetera bu terminologies but it is waking me up okutegeera ebintu bino byonna gye biva manyi bajja batukisa omwana musomesa values tatubwira about the DNA. Yes. Okay, twogera ku buvunaanyizibwa bwe ntandika okwolesa obuvunaanyizibwa olwo mba nkoze otandisa okula not aging maturing okula. Yes, maturity is buvunaanyizibwa. Yes, ekiwa kyo waliwo abantu aba maturing at 15 nagamba oyo mwana nomulezi alabirira abaganda be bonna. That's maturity. Alina obuvunaanyizibwa eri abo agamba nti obasanga wano ku street atunda majje akola ki adde atwalire banne ekyokulya. Omwana bamuwadde ekibbo ky'amenvu wali ku shell wentera okubeera osanga obwana bulina ovacado ng'asobola okujja n'ayogera n'omuntu namugamba nti nsebo mbadde nsaba kungulako ovacado. That's maturity. Sentemeka nti nakuwa zino nedda bambi nyongeraako. That is maturity. Nakunganya sente zino n'atazigulaamu bindaazi n'azizzaayo wamaama we oba n'agamba nti ate ngenda zikozesa enkeera. That's maturity. Maturity is not age. Lwakuba eddako era nakusomesaako kye bayita maturity eya age. Naye ya maturity ya age temataringa nnyo kusinga eno. Omwana ayinza okuba nga ali smart. Yes. That they can walk towards you. Yes. Oli mu motoka yo nakukonvinsinga n'ogula. Yes. They are smart. They can juggle. Does it mean they are mature? Maturity eva ku responsibility. Bwe kali ka smart koso oko katereke. Maturity eva ku responsibility. Byokola. Omulala ayinza okugaleka wamenvu n'atambula n'agenda. Smartness is not what determines maturity. Maturity eva ku responsibility. Obuvunaanyizibwa. Ekigambo kino obuvunaanyizibwa muganda wakyo maturity. Otegedde batambulira bombi era otambula ku street n'obasanga babeera bombi maturity ne responsibility. Hey, ne mukuba omuntu ayinza okuba avuga emmotoka. Gatali responsible. Nolaba avugisa musajja mukulu naye ebirowoozo bya kito ovuga otya bw'oti. Ovuga otya bw'oti. Ninga ali smart yabadde asinga banne mu kibiina. He's a celebrated lawyer. He's a what? No smart person can do that. Can be without winning. Smart. Naye ebikolwa bino bikulu nnyo nti buli muntu ajja omuntu kwasinzira okwesigisa. Hebade tubadde mu meeting wano akundi Farida gwa batuyambako tuteekereddwa. Bikolwa obuvunaanyizibwa ne bakulondamu gwe muto naye gwe balonzeemu otwale obuvunaanyizibwa obw'abakulu. Ate nga abakulu weebali ate nabo nga bakukiririzaamu. Just oba balina obuvunaanyizibwa obulala. No, it's not that. Kati gw'oli mubawera excuses. Ebikolwa byo bizze byeyogerera. Ebikolwa byo bijja byogera yadde tebyogera. Bijja byogera nti omunono omuntu wa buvunaanyizibwa. Abantu bajja balabalaga nti babi tuyambeko gwa ababeera chairman wa meeting eno. Values so portraying number one. DNA yo esobola okugamba nti banayo kusinzira ku kyendabye gundi ono atumukole bwe tuti ate no munango oyogedde waliwo abantu abamu obuvunaanyizibwa bwabwe nga buli to self era we bukoma. Oyo ate aba wabuvunaanyizibwa eriye
naye towards others nga tali era nga tayagala kumanya gwe twetaaga oyo no wali nkugambye ono gwe balonda ne bagamba nti tukulonze aba alina obuvunanyizibwa eriye nga tobuvunanyizibwa eriye abukola naye ng'akwatagana n'obuvunanyizibwa bw'abalala yakumaakuma abalala newabeerawo ono ng'obuvunanyizibwa buli to self sagala yingira mu nsonga yes nakutwala abaana ku ssomero by the way kale tujja kuddamu twogere nga n'omukubira essimu ku kirala ekikwata ku famire agamba mugenda nkikola muti ekyo anyways mumulya kyemusazeewo ali selfish obuvunanyizibwa bwe buli ku ye oyo tasobola kwesigisa buvunanyizibwa bw'abalala newabeerawo oli nga ekikyeyadde tekinnaggwa agamba banaye tutuule twogere ku nsonga eno tugimale eve mu ddiiro yes tutuule obuvunanyizibwa eri abalala buli directly proportion n'obuvunanyizibwa bw'alina era oyo ebiseera ebisinga eddoboozi lye erya advisor libeera waggulu era afuuka ejjembe ery'obufuzi mu famire oba olusi mu kika is a dominant horn bw'atandika okwogera bw'aba tayogedde bagamba naye gundi ye agamba ki bayirawo abantu we bati olusi ne famire zituula nezigamba ne maama n'abazadde bonna bagamba tulindeko gundi kyanaasalawo oyo advisor wa abeera waggulu tasalawo for a moment tasalawo just for the nick of time I just want to kolewo no alowooza beyond you know when the advisor is advising he or she puts in perspective 1 year from now 2 months from now 3 years from now 4 years from now era bw'atandika okubuulira omwana amugamba naye munnange bulamu bwo bw'omumaaso bunaabeera butyanga okola bw'oti naye munnange time ejja kutuuka nga nze siriiwo naye munnange maama waliwo ne maama bw'atyo ng'alina advisor waali waggulu nga waba ayogera n'omwana amugamba onoobeera otya mu maka go olaba akinalwenga akiteekayo eri omuntu lwaki weeyisa bw'otyo munnange abantu no munnange bajja tandika obutakwesiga nno munnange otandika okulaba ojjafuna obuzibu mu maaso eyo munange tokola bwoti munange abantu bajja kutandika okwewala munange mu maaso eyo tebijja kubeerera birungi ayogera ebintu ebitali for now ekintu kyaliko ayagala kusolvinga kyakaakati naye mu kusalawo okwo okukisolvinga atunuulidde emyaka 5 okuva kati atunuulidde emyaka 10 okuva kati n'agamba nti olibeera otya olinga yebuuza olina guarantee kimbu n'atuukayo yes ati kati yabaku no problem oba onootuukayo oba tootuukeyo naye ono advisor afubutuseeyo n'akugamba ebigambo bino plus or minus take it or leave it naye yabikugambye naye ate ekyo ekibuuzo wakikubuuliza alina eno wansi formative years nga bwe nakugambye omwana bw'olemwa okumutunuza mu self abajja kubonaabona nnyo mu maaso kuba buli kintu kyonna kyonna kijja kuba kyakulwana oba kyakulwanisa kyebayita okumutunuza mu self you are making this decision for self tobikolera nze ogenda kusomera omunaye kikyoyagala okusoma kyoyagala okusoma munaye tosomera nze gwe weetunulemu kikyoyagala gwe weetunulemu kikyoyagala tosomera nze kuba nze nasoma ddamu byange mbimanyi naye kati gwe kikyoyagala oli ebigambo ebyo nze oyagala ekyo kati ango ojjayo n'ekirala ekigamba nti okay oba oyagala ekyo naye nga ndaba okyagala naye okukyetaaga oyinza obutakyetaaga kubanga okusinziira ku kino kigenda kubeera wekire you taken a role of advising naye advising yeno erina okuba nga it is not meant to benefit you the advisor it is meant kyekiwaki ono advisor bw'aleeta aba tayagala ku benefitinga ye
aba ayogera ku lwa bulungi kubanga ono bw'anamala n'asirika ono n'akola decision y'ekisiru yes bonna bajja fiira wamu ne advisor yako advisor ajja fiiramu notice ajja fiiramu discover ajja fiiramu bw'ogenda ku party noonya omwenge ogw'ekisiru advisor gamba naye omwenge ogenda vuga otya emmotoka amazima amatuufu wakitokendeeza nti mwe mujja kuvuga okiwulidde ogenda vuga otya emmotoka advisor n'agamba kendeeza ku mwenge notice namugamba no olina stress nyingi nnyo wamawenyu era omwenge gwo ensi tugiryako makoola yes ensi tugiryako makoola advisor n'agamba no osusse eddoboozi internal voice yo bw'ebanga egaanyo ng'ogaanyo ogiwulira advisor wo bw'ogaana okumuwulira wakiri osobola okuwuliza advisor omulala ali external n'aba no beka osusizza toleka kunywa omwenge gwa kisiru bwetyo naawe olimba nnyo that is an external advisor kubanga owuwo omusirisizza so nsobola okuwuliza advisor webweru ne ignoring owange osobola era bwe bakuzayo mu therapy oba mu counseling oba muki oba muki pay attention baba batandise ku buildinga kye basooka okuddamu kye basookerako basookera ku noticer not discover ate not advisor basookera ku noticer kubanga ye neighbor advisor notice ono yasinga okusalawo okuli kano okuli kano okw'omubiri okusalawo kwe kwa instant ono gwolaba era bakugamba nti gwe biki byolaba mu bulamu obwo kitwaki advisor omutuufu not advisor therapist omutuufu tayogera nnyo akutuuza awo nyawulira byogamba nakufumita pini ku pini ng'ofulumya n'otandika okukaaba wenna gamba gwolaba otya lwaki olowooza bwotyo ndowooza nze tebanjagala waki kijjawo ekito kyava ku ki olinako senario yonayona engeri gyalabamu ebintu kyemba nkwagala engeri gyalabamu ebintu abiraba kifuula nenge alaba ensi yonna temwagala kyekiwa kitanaaba kubayalowooza anaabira bali ate bamunyiiza alaba nti tajja kufuna mukazi kuba tewali muwala yali amugambyeko ffe tugambako lwaki tatugamba no tewali muwala yali amugambyeko nti nkwagala you are looking handsome kati ebintu abiraba bulala no eddoboozi ne bwe liba li waggulu ng'ate liri negative ofaafaagana obulamu bw'omuntu oyo buba bujja kutomera bintu bingi kwegabana abantu ababeera awo buli kaseera yeekubagiza bikiyitiriza noticer talina kalungi kalaba engeri gy'alabamu ebintu mbi nnyo n'obuvunaanyizibwa tuye ne bw'aba ng'agenze oba ng'alaba ekintu kigenda mutta agenda zonna tafaayo agamba after all nafadda era omuntu agamba nze sisobola kondomu byabwe tombuulira nze nafadda notisa yabeera n'endowooza eyo kuvuga no piki kuvuga bino nanka ni mmotoka nze njivuganga bwe njagadde nafadda notisa temungamba kulekera okunywa njaga bikinze temumbuulira notisa nze temuddamu nakungamba bintu byamwe byakisiru saya kumanya bomba okubita esimu kumpa advice tombuulira kasunguyira notisa omuntu oyo bw'obanga onoomuyamba ojja nosingolinga out notisa n'omugjayo mu bangi kubanga ali mu basatu n'okwata notisa ono n'omugamba nti olaba otyo waki olaba bwotyo nali wiiki emu mabega bbiri nali nsoma ku story ya omulenzi ono yafa omuyimbi w'omu America DMX Wikipedia ereeta ekifaananyi kya DMX enkula ye yali eyogera ku nkula ye engeri gye yakula maama we yafuna olubuto nga wa myaka 16
nga taata we wa myaka 17 n'amuzaala omuwala ne yeekyawa n'atandika okutulugunya omwana ono yeekyawa lwaki yeekyawa ndowooza yayingira mu byokuzaala ensonga z'okuzaala nga muto taata omulezi naye nga yali mukubi wangatto biki n'atandika okutulugunya omwana ono namusibira mu kisenge bwamukuba bwamwokya bwakola ki yamubonyaabonya nnyo omwana mulenzi ono okutandika okunywa enjaga agezako ssangulawo bye yalaba maama amukola yes nnyo notisa we yakyuka engeri gye yali alabamu ensi waba maama wange ankola kino then tewali anjagala kyetuwaki bamusibanga nga omunyiizako katono nakusabula nakubirawo eŋŋuumi era ebintu batandika omusiba ng'alina emyaka 12 nga bamusibira mu detention zino detention n'agitolokamu maama namugamba ddayo nga tamwagala obulamu bwe bwona azza asitwagulinga n'ekyo notisa yali yeetaaga okukyusibwa just a little bit era omuntu bw'abeera nga notisa we wamaanyi okusinga advisor nga bwe nakunyonyodde atomera kakati nkugambye bw'otandika okuyamba omuntu omukulu olina kutandika na notisa naye bw'otandika okuyamba omwana omuto ng'oli intentional in developing a healthy DNA otandika ne mukulu waabwe gwe bayita discoverer ono ye mukulu waabwe omwana omuto you want to develop a healthy DNA. This one helps us develop and grow. Yes. Notice yes. helps us appreciate and choose. Ondabye njawulo weeri ono appreciate kubanga kati omwana mukulu muntu mukulu. Then advisor helps us to efficiently find our way. Yes. Oyo ye namumazeeko dda obudde naye nga bw'okigambye wano ono akola ati atuyamba okukula. Omwana omuto kyekino ekimuyamba discoverer, develop and grow. Bw'otandika okubeera intentional in creating a healthy DNA, start with a D. Aliyah, what is that? What's that on your phone? Oh, Mama, what is that? Some people just sent me some bad messages here. Are they bad? Oh, yes. How can someone... You are working on a what? On the discoverer. On the discoverer. For her to be able to discover things and instantly send the message to the noticer that this I cannot take. Era abana abamu n'abisangula n'abimuweereza yes. Alina kikola ekyo nga tali naawe nga tolina nakyo omubuuzizza. Nga sinza amugambye ddi. Absolutely. By the way, no discoverer ekola nfane kubya empisa ne mubulamu obwa bulijjo. Omuntu aba te discovering senti mukyafu. Oh my God, I'm dirty. I need to first shower. Baba te discovering ekyo. Do not expect him to discover that when he's 21. And the discoverer to developing on. Wetunuulire soka wetunuulire oyagala genda mu buliri kunaaba naye soka wetunuulire nti mami mbadde ki wetunuulire bwotyo oyagala ogenda mu buliri okunaaba nti yes no omwana wa 12 tasobola byogera ebyo gw'oli kuwa 15 na 20 nze ndi kuwa 12 10 7 wetunuulire because nkugambye abo aba formative years omuteekamu discoverer is the issue. Abasusse ekyo noticer is the issue. Okitegedde? Kati ono bw'atandika kiringanga enkuza yaffe ey'abaana leero eziba nnyo discoverer.
Tugenda straight kuchi. Noticer oba advisor? No. Yes, noticer. Tugenda straight ku noticer. Nate tetumanyi nti noticer tasobola ku standing alone. Ali wakati alina kubeera wakati. Katugenda nnyo ku discover. Discover tumuziba. Omwana ayinza okulanga emiyembe agijja mu fridge. Lwotaleese emiyembe. In fact, waliwo abadde akindaga. Lwotaleese emiyembe. Oba lwoleese emiyembe n'otagijja mu buveera kugiteeka mu fridge. Akyabuuza emiyembe giriwa? Akyabuuza emiyembe giriwa. Omwana tali trained to think beyond what has not happened. So in this case, how do I teach them? Nti emiyembe bagijja gye bagijja ne bagireeta gikwate gyozeeko giteeke mu fridge. Naye waliwo eyagisimba. Emiyembe gino waliwo eyagisimba giva ku muti. Naawe osobola ogireeta. It's not a must nti nze discoverer oba alina ku discoveringa naawe osobola okikola. Bwe mba sireese mata naawe osobola waliwo opportunity endala waliwo option endala. It's not one method of life. That is the discoverer. Obulamu bwe bubeere nga tekibeesinga ku gwe. Kakati ffe tutaddewo obulamu obulaga nti buli life rotates on us. Their life. Yes, their life is rotating on us. The ability to discover for themselves has been put down or has been impaired. Tubakomako. Yes. Oh, togenayo. Nga bawala bange waliwo gwe nali nkubira essimu agenda abajeeka abatwale ku muzikiti basaale. Yes. Friday. Yes. Ne bankubira essimu nanga mami oba tutambule okubona tatuuka. Ne bagamba I said no. Kati. Naye nga kumpimpi. Kumpimpi bali wano omuzikiti guli wali. Naye nga nze mbatiisa okugenda bokka mu luguudo okusala. I love the word you've brought up. Obatiisa. Ani atya? Nze. Bo baagala basale bagende. So obutagenda bwabwe is in whose best interest? Obutagenda bwabwe. Obutatambula obwo is in whose best interest? Mine. Exactly. So decision eno ogikoze sagala gamba selfishly naye ogikoze selfishly. Nze ate ndowooza njikola out of love. No. Kubanga saagala body emusale. Love allows to discover. Love gives a benefit of doubt. Why? Because tomorrow you will be in Gulu. No, you go Sindika and Ganetariwo. So they want to go to the mosque. They must decisions as you told you abazadde bangi fenna to impairinze discoverer y'abaana ne tugenda ku noticer already kubanga obagamba no bajja bakwata. What if you are raped? You are targeting the noticer. No, take out fears. It's not safe. Borders are moving everywhere. They will knock you. They will. That's a noticer. You are letting them to notice. You want them to notice. But you've stopped them from discovering. So yagala bagende bakirabe nti boda bw'omasaala esobola okukutomera. They must be. Growth is when you discover. Just what you are develop and grow. The discoverer helps us to develop and grow. Growth is when you discover. Wow, my God, it has burnt me. I've touched them. And no me ekula bigo. Yes. Oh my God, it has burnt me. It's growth. So I don't want to touch this anymore. Felicia, you're going to touch that, it's going to burn you. That's not you speaking. Now that's the brother telling the brother, don't touch that, it's going to burn you. But now yes, so but what do we do in today's parenting? Don't touch that, it will burn you. Instead of me letting them
They must experience. No, growth is when you discover. Besides that, there is no growth, Farida. Tokwata kutala eyocha. Omwana. Najja nagikwatako n'akakasambu eyocha. How many children today can understand that amata gava mu fridge? Naye amata ago kutuuka mu fridge galina cycle gigavaamu nti omuntu agenda n'akamente amata gano n'agagira ne bagapakinga ne gakutuukako mu fridge. Abaana basinga bagamba amata bwe gaba nga tegali mu fridge then tewali mata. If you have not provided, then there is no provision. Tasobola kunywa chai bukalu. Mommy, we did not have tea because there was no milk. We didn't have breakfast. Yes. There was no milk. And what happened to water? There is no. They have not been given a chance to discover that besides milk, there is chai mukalu. Anya, what chai mukalu bye biki? Exactly. Sikwe twala omwala wange gonde wajjajawo. Ne bali mukene. Ne bali mukene. Na kama small fish. Mbadde newaze mboze. Jajja buno wabulimawa tugenda tusimba obulala nga buwoomye. Absolutely. There is no when we open up Discoverer tuwa abaana obuvunaanyizibwa okwenoonyeza. Just what you abaana 21, 25 nga oba tomusindikidde sente abeerawo n'emuluma. Ja n'emuluma. Bale walidde gundi mbadde sinalya. Lwaki tebaafumbye? Naye nga kaweddewo. Nti kati bwe kaweddewo n'okola oti? Olubuto lulwe enjala erumaye, but he cannot think beyond what is available. Awo Godfrey nampa kyoluyi. Awo nze oluyi luba lwakulidde dda. Oba nkugamba oke kale kaze mukubire siddamu kuba. Eka tugende tuwumulemu. Ng'oyagala mulumire ddala paka wanatandika okunoga doodo mu compound amufombe. The Discoverer has to come out. All right, we're taking a break once again. Tova to come out. All right, enamba kuyita kutuweereza feedback yo. Any questions? Olieyo nawe bikusobedde, how do you handle a child kati akuze alin into 17 18 nenga these values wazimuteekamu? Is it too late? Is it when you're afraid, you don't know what to do? This is the man. I'll actually be giving you his number at the end of the show. Yes, the number yaffe kosobola okuyita ya WhatsApp eri 706 14 19 98. Yes, Godfrey, omuzadde ng'oyo nga ye bino teyabikola. Kati akola atya? Nga ye teyabikola ng'omwana ali mu stage ki? Values ezo ali mu 17 18 15 16 20. Awaba alina kubeera ku advisor. Ye ate nga ye advisor, so omwana ye advisor. Anti alina okufuba okulaba nti omanya on advisor alina abantu bangi nnyo abasobola okufiringa in gap eyo. Bamasheeke gamulwogera. Bamwe kati abo n'abeera ng'atandika okufuna kubanga values maama teyazikola. Kati alina okufuba n'anoonya abantu abalala b'enjawulo okufuka mu bakuli eno oba okuteeka mu bakuli eno ebigambo eby'amagezi ono nkwasena nagaba kyekiwa kyowuli omuntu agamba Mr. Kutesa said this aba asena mu bakuli. Ate kitali kyangu because si buli kaseera nti advice on ajja kubeerawo. Yes. Kubanga alina naye ebyokukola. Kiri expensive nnyo. Kiri expensive nnyo. Ate jjukira watugambye notice yakolerawo. Kati wojjukira okunoonya advisor awabule nga byasobola. Olusinga mistake yakoleddwa dda naye ekirungi kya notice oyo si mubi mu byonna. Bw'amala okusula mu buzibu era notisinga. Naye kati wanigenze ndoza mu counseling. Ye nga yagamba. Bobe nyini. Notisa si mubi mu byonna. Bw'amala okusula mu buzibu. Naye kati baba. Wanigenze mu counseling kati. Oyo si advisor. Notisa. Baba wano okitomedde. Asobola okwebuulirira.
oba era balina kusooka advisor ayinza okuga yasooka najja nakugamba advisor yavaayo tugende yes advisor yavaayo n'agamba nti seek counseling kuba notice amaze okunotisinga nti wano otomedde notice amaze okutotisinga baba wano otomedde advisor n'afuuka n'agamba waki towandika apology awo nogenda nonoonya omuntu oyo noddamu noyogerako naye that is the advisor naye notice yakuvaayo nakugamba akuwa realistically man this is not good ye kastamala okukuta to serve the instant nga wakirala ekirala ekisembayo omuntu abantu fenna tukula ne DNA no let me just pick this abantu fenna tukula ne DNA no tuba tugiina buli muntu agiina how it operates is what is different the noticer the discoverer the advisor the discoverer the noticer the advisor the discoverer the advisor the noticer ono value ababeera wakati abeera atambulanga kalimi kasaawa ta asiza amanyi ta abeera atambula naye on default mode abeera wa bwagira nga akyuka tunula eno notisa kuba notisa ayogedde nnyo notisa oyogera nnyo antunula eno notisa biki byotunulirako nga values nze tebinkwatako biki bikeno bamaliriza kibakoze nkusayo wali wembadde nkugamba nti ensomesa yaffe ey'abaana oba enjigiriza yaffe ey'abaana bwebanga tebakkiriza kwediscoveringira baba boolekedde obulamu obw'omumaaso obuzibu obulamu obw'omumaaso obuzibu kitegeeza ki kitegeeza ti bo nga bo bajja kubonaabona nnyo okwediscoveringira ebintu obulamu bwabwe buli tied into their parents life tasobola kunaaba kubanga tebamukkiriza kwezuulira kyama kiri mu kunaaba kyekyo waaki eno mu bukulu mu myaka 25 ensi yonna ebonaabona naye mu kunaaba there was no discovery in showering ye teyeezuulira how does one discover omugaso gw'okunaaba ati nakikunyonyodde nenkugamba okomyewo Farouk gye wobaddeyo nayo nenfuufu ekkubye otuuyanye naye nga jjukira tava eri mu bbanga naye discoveringira wajjanga omulaga okwawula obukyafu n'obuyonjo kati wano lwanaaba nga oyira omubiri bwe gukyuse life towulira nti ekuzzeemu exactly awo oli mu kwefasayizinga discover era ku myaka 15 discover akola omulimu gwe omulungi n'ate gye bali ku myaka egyo n'agaana okunaaba nga ekyo 13 to 18 n'agaana nga ye waakulwana okunaaba n'ate ne musanga ye muvubuka eyavaamu his 23-24 nga muyonjo nnyo buli omu yeebuuza is this Richard waliwo time we yatuuka ne wabeerako amuteekesako ekifuba obanga mu ssomero lyalimu tebasobola mukkiriza bukyafu obwo nga balina okumuyigiriza you know environment can also force you to discover obanga muwala gwe yakwana yes environment can also force you to discover nega man get out of this you are smelling ne bamubulinga all of a sudden discovery nesukuka natandika okweyonja obanga yakikola kuimpressinga muwala nekikwatirayo nga bagamba oh wow ngalaba bali bamwebala kati bajja yes olya so somewhere somehow discovery yazukuka ene yali enzibiddwanga naye mu abazadde mwali mugibikako abazadde fe abakyasinza okutatanya oba okuziba oba okuggalawo mode of discovery mu baana kituufu era oluusi tukikola nga webabadde nawe olowooza nti isn't that out of love and care yes oluusi tukikola in that direction naye tekivaayo in the best interest of a child buli wankola ekintu ng'okikola in your best interest as a parent
you are impairing the child. Buli woleeta okusalawo newekuba mu kusoma newekuba mu farming newekuba mu ki ng'okikola oleme kuswala gwe ng'omuzadde omwana oba omusse. Ebintu byonna byonna omwana byalina okusalawo olina okumutraininga bibeere in his or her best interest. Kiri erigwa okumutraininga ategere nti his or her best interests tezirina kuba one sided nga zakyejo. Imam actually yali Imam Cheine twamukyazaako wano nga ndoza twogera ku musajja ngeri gyabera obuvunanyizibwa mu maka ge n'agamba we look at boys as heroes ne bwebakula eyo a man should be a hero eri famire ye n'abantu abo balinako obuvunanyizibwa and it is very hard for them to be a hero ng'akulidde kuno ku kibuga. Omwana hero mulungi addako mukyalo because they use a lot. Ati very good. Mutuufu nnyo mu ngeri emu oba endala nti mukyalo waliwo opportunity to discover. Jajja okusanga omusota nga gusala abwengandi. That is a step. Yes. Ajja kulaba nti enkoko zino zeetaaga kuyingira. Enkuba ng'ezikuba nnyo. Okiwulidde? Azimbe ekiyumba. Empungu ejja okulya enkoko. Ajengange. Those are acts of discovery. If discovery is not in the life of a boy or of a person, okukula kwe kujja kuba kuzibu. Naye ajja kuwanvuwa. Emyaka gijja kweyongerako naye tajja kudevelopinga. Kulwaki? Kubanga ekitukuza kwezuula. What grows us is discovering us. What have you discovered this week? Naye omuntu wabanga asobola okubeera mu buliri n'abeera mu masuuka nga tagoozezza kumala weeks 2 okumala sabbiiti 2 ng'ali mu masuuka ago ng'amazzi weegali nga tanaaba n'abeera mu masuuka ago ne gaguba naye ng'akyebakamu ng'akyebaka oyo bw'oba totereezezza discovery we olina obuzibu. Era bw'abeera nga muntu mukulu ng'okyajja n'omugamba gutera nti amasuuka makyafu, you're wasting a lot of your time. Tagalaba. Kati oyo omukulu mukolera ki? Tagalaba. Olina omwesonyiwa kuba omuntu mukulu gwaki oba omugambako. Olina omwesonyiwa n'omugamba twaleeyo obukyafu bwo. Fuluma ennyumba yange twala obukyafu bwo. Tagalaba. Omuntu mukulu emyaka gye agiraba ajjudde oluwumu talina buvunaanyizibwa eri ye. Tibannaye abuuzeeko ali olina akadagala k'omanya akamalako oluwumu. Kubanga buno obuwuka obw'oluwumu bujja buleetebwa bukyafu. Ntuuyo. Takiraba. Omugoba namugamba twalire obukyafu bwombeera mu nnyumba. Agenda mu mikwano gye. No problem. Mikwano gye najjo bwe babanga be bayonjo. Agenda okulaba nga balina engeri gye bamwesalako. Aka naye nze n'atambula paka ddi. Exactly. Bw'akomawo gy'oli ng'osikayani. Notisa. Osikayo notisa. Gwe mukulabako. Goloza ensi yeekuwalana nti wano twakugoba baba kwezaalira mikwano gyo gikugobye. Yes. Kyekyo lwaki abazadde abasinga baagambanga oligendako ewalala. Bw'olowooza nti tukubonyaabonya okukozesa ebintu. Oligendako ewalala. Gye batakola mirimu. I love that statement. Oligendako ewalala
gye batayonja gye batasimuula nnyumba ye wajja oligenda eyo gye batasimuula nnyumba olaba ne ku street ku mbalaza wali abajja ne bazisiimuula ne mukomera arapya kugamba sebo leero lulwo yingira ano nga tonaabye olabe bakubira nti ensi egunjuza ki tima egunjuza tima pa empizi kulya kati discovery bw'abanga aganya okuzuukuka abajja zuukuka wande formative years oluusi abazadde bambi oluusi omwana ono tomunenya n'abazadde oluusi be ba impairinga discovery ono be bagenda bamulemesa toyeza bintu ebyo ani ali awo nakundi jangu gwe abayoza ebintu va ku bintu ebyo dde eri gwe naawe tojja bitukuza tojja kola ki tomuwadde chance kulaba bwabyozeza omugamba kino tekitukudde engoye z'omwana ono temwazoozezza namwe mulimba nnyo naye nga engoye omwana yeyazambadde era yagenda okuddamu azambale naye baganda babakulu be bamwoleza n'enzongo z'omwana muzooze so nga tosobola okugamba buli mwana ayoze engoye ze gwe jangu wano kwata ebbaafu leeta sabbuuni tandika okunya sigenda kukunyiza tandika okukola ki okunya awo tewatukudde raba golooza watukudde tunawo olabe naddamu nankunya oli mumu traininga mentally to do two things, to discover and to notice. I've noticed one to what could they. I've noticed one to what is what surprisingly, bagenda ku ssomero mu bisulo. Yes. Babikola. Anti wali bagenda ku ssomero. But before seeing a discoverer. Assembly bwetuuka ngaga mwenna muyimirire wano tulabe. Babakebera ekitogi. Bakusange nga kikyafu ogalamye. Bwetolaba kati atandika okweraba ekitogi kyegamba kino ekitogi kyange kiyonjo. Kimpisaawo ku assembly. Discoverer, noticer. Our lives rotate in those 3 or 4 things. 3 or 4 things. Kati ate bwekitandika okufuuka empisa ye. Obuyonjo mpisa ye. Okutuula obulungi mpisa ye. Okuwa abakulu ekitiibwa eyo mpisa ye. Toyina kukimugamba. Kyekyo waliwo omuntu gw'oyinza okuwakanya ogamba kisuubira nti kiri asobola okikola naye ekyo nedda omuze ogwo tagulina. Eyo si mpisa ye. Oba mpisa ye naye togimanyi umanya. Nakyo kisoboka naye empisa y'omuntu osobola ogimanya era osobola ogitegeera. Eyo mpisa ye. Eyo si mpisa ye. Kati mukusomesa kwaffe okw'abaana nga mumaliriza. Mukusomesa kwaffe okw'abaana tujja tutya. Mukusomesa kwaffe okw'abaana tulina okubanga omwana omuwa omukisa okwezuulira. Kati ng'omukyalo agamba my son is 4 years naye asooza nnyo every time. I've tried beating him naye akyasooza. Please help me on how to stop him. Okusooza okwo yakugjawa. Okusooza okwo ayinza okubanga alina wakukoppa nga waliwo omuntu ewaka awaasooza. Kimu bibiri yayinza okuba tamanyi effect yakusooza. Yakikola bukozi for ye ng'akikola not for fun kubanga w'okimukubira you are reprimanding something wrong naye kimukutte nga it's one way of expressing emotions. Bw'omumanga tasobola kuyomba tasobola kaaba naye nga that's how. Naye wakaawo ayinza okuba omukozi yaleeta okusooza okwo nga yeesooza obadde emabbali n'asooza. Ayinza okuba maama yennyini nga naye asooza. Ayinza okuba someone
spending obudde n'omwana ono asooza ate ye bw'asooza tebamukuba. The child has discovered that when so and so jeers, they don't beat them. Why is it that when I jeer, bankuba? Kyekyo waki olina okumugamba no, that's not. Mufacho kuba waliwo olina okutuuka n'ogamba no, I'm not going to give you this because you're jeering. That's bad manners. That's bad manners. Kubanga eno operant conditioning eganyi. Wosoza nkukuba. No kuba emirundi emeka. Kuba mwana nasoza emirundi emeka olunaku. How many times will the child jeer? And how many times will you beat him? So kakati olina okudda eno observing obudde omwana ono obudde abumala naani. Abumala n'ono nti kati awo n'otandika okudiscover notice. That's bad manners. Naye n'otandika omuyamba nti bw'atuuka wali atandika okugamba mami auntie has jeered. Those are bad manners. Auntie has jeered. Notice her. Auntie Berry has jeered. Olwo ono gwabadde okubira okugera. Yes, gwabadde okubira. Wakyusiza approach yo. Yes, wakyusiza approach yo kubanga kiri mu kyemunda mu ye. Anotisinga nti kino kimunyiziza n'asooza. Kati, start developing the noticer. Because you have done this, I'm not going to give you this. Because you have done this, I'm not going to give you this. Want to get it? Yes. Kakati, omanyi boba nga tu developing abana nga twagala bakule mu ngeri y'ekitiibwa ebaweesa ekitiibwa. Tulina nnyo okuteekesera ku baana nga tufokasinga emyaka gyabwe egy'omu maaso. Ffe tuteeka nnyo essira ku baana nga tufokasinga ku ffe. Abatagenda kubaawo mu bbanga eddene. Your child's life is not your life. Obulamu bw'omwana wo si bulamu bwo. Eddako ndoza emyaka nga 2 emabega nakusomesako ku selfish parents. Omwana ayagala ayige violin. Naye omwana tayagala kuyiga violin. Omuzadde yafiirawo omwana we ayige violin. Ojja gikuba n'oba oyagala toyagala. Sijja kudona sente. Bano bonna laba bonna. Abaana bagundi bonna ojja gifu. Oyina buyinza ky'obuwakanya kye ŋŋamba. Yes. Bwasasula sente omanyi wezibonaabonera. Ojja giyiga nno oyagala toyagala. You are living your life in your child's life. Very soon this child is going to grow and detest you and hate you. Chitwacho sango mwana agamba, I don't want anything to do with mom. Oyo naye talina mpisa. Aliwa. Oba oyize violin, it keeps a skill. You have not told me when no gwe Farida kati ate nkutandisa okugwamu. Omwana tomusomesezza kino kigenda muyamba kitya. You have not helped her to discover and notice. Or to I'm signing you up for violin classes. Ate cho chisinga nnyo mu separated homes. Kati bw'atuuka mu maaso. Abo kimukolera. Kizibu nnyo. Nga lwaki kizibu? Farida, kizibu nnyo okumukolera. Because there was no passion. Passion is what makes us do what we do. Lovingly. Kibala kizibu nnyo okukituusa mu maaso. Era be bantu abana bosana nagamba nze nanga ndikuba njimanyi, but I don't want to do it. Enjukiza bingi. I know I can play soccer very good, but I don't want to do it. It's like I'm doing it for my mom. It's like I'm doing it for my dad. I don't want to do it. I don't want. Nako ni chintu chiri opposite. I think that we now that disappointed in you. Chizo chizibu nnyo okutekinga on ekintu ekyo kibaba mukaka, kibamukubira n'emboko okukola. So ask the child, what do you want to do? Muli owulira oyagala kukola ki? Chicho osobola, not want. Chicho osobola okukola. Now when I'm observing, I think you're a mechanic. You love electronics. Wow, electronics. Ngotani komu developinga.
ng'otandika okuleeta discoverer ng'otandika okuleeta ebintu ebimwenkeno omwengaging to discover that, oh, this is a socket. Wow. Ng'omuteekamu field eyo ja discovering the manga. Mommy, I found this. But Mom, I fixed the TV. You did? Wow, what did you do? Oh, come on, I did this and this and this and it. You did? Okay, wow, discoverer. Ngatandika okunotisinga. Nga nawe tekiba kinene nnyo okumubooza n'ayogera ekintu ekifallinga far off from that. Oh, what did you do? I did this. You found this? Well, discoverer, noticer. Then the advisor comes into play. The advisor on that perspective, pushing him across, pushing him over. Now you can do this. Now you can do this. That's the advisor in that perspective of talent and aptitude. Ne advisor, values. Don't do this. Don't do this. Don't do this. Or no one I know don't do this. Advisor, don't do this because it is not right. Taina kuvaina mgama, don't do this because your mom said so. Aina kuvayo, don't do this. Era munsomesa yafe yabana nze bwe masomesa kati abana nze mbagama, you are doing this for you. For yourself. You are refusing this. You are not doing this for you. You are not doing this for your mom. I want you to decide not to do this for you. You're not doing this for your sister because you disappoint her. I want you to refuse to do this for you. My boy only listens to the dad. If he's not around, he doesn't take any instructions. What do I do? Atandika okumwengaginga. Atya. Atandika looking at approach daddy jagosa. Daddy wabakozesa the tough approach. Come with the soft approach. Because you spend a lot of time with that with the boy. Tandika oyogere naye. Omwengaginga omugambe, what do you think about this? Every mother looks for the influence of it. But mama anonya the soft way to influence the child. Ate mama bwayita mutaata ne bakkaanya ne bagamba omwana ono ne bw'anaaba nina kyengenda omugamba njagala gwe kimugamba waddukira ewange mugambe go and listen to your mom. That whatever is parenting reinforcement. Whatever she says is what you're going to do. Parenting reinforcement kyekyo kati ne dad naye n'okumuyambako omwana nakyo kyolese kirungi n'agamba nti no, listen Jethro, listen to what your mother said. Because right now alabika mam tayogera daddy yasiba ayogera kati omwana atandise endowooza yetandise okukwata enotice nze nti daddy yalina se. So eddako nakusomesa ku parenting reinforcement. Mama asomesa omwana okuwuliriza kitaawe naye taata nakkiriza omwana okuwuliriza nnyina. The father helps the mother to listen to. No, the father helps the son to listen to the mother, but the mother encourages the son to listen to the father. Buli omu ayamba. Kituwacho tuuka mudira gamba nti banaye kitaawo akugambye eki? Ebyange soko bireka okola ebya kitaawo byakugambye. Agamba nti taata wa mama wakugambye eki? It's okay. Kale musooke mumalize ebyamabi womala ojje. There is mu mind y'obotandisa omuteekamu endowooza egamba nti bano bombi nina okubawuliriza. It's not one-sided. Yes. Okay. So take it though how old the boy is. But I think we can stop here today. Yes. Thank you for your illustrations. Yes. Noticer, no, so can DNA, discoverer, noticer, advisor. Ne advisor, amani gaga jamu values. Don't stop talking. As a parent, don't stop talking. Keep talking until your son gets tired of you talking, but keep talking. Don't stop talking. And don't be afraid of nagging. Sagara banyiza, blah, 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 blah. Don't. Omana yukira naye, and yukira naye. Because you are filling the bucket of the values. Zikomawo, like it or not. Zikomawo, atenga zija in his best interest. Wow. Tubade mubuvunanyizibwa, being responsible for or to yourself. Yes. For yourself. For self. Okay. But we're never extending it to others. The number to contact
Godfrey on 8708 783 sorry 0783 44 0913 musanvu munana satu anamunya 0913. See you again tomorrow. Bye bye.